Sacramentu. Abantu b'e Kayunga muve mu by'amasabo mwebbireko mu ngalo. Bwetulaba abatukabirako nga nze ndi mu Centenary Bank, ndi chief manager, ate nga n'owessaza bwatuuse dda kwa kawunti y'ekigo kino Centenary Bank. Bali kwewaayo nga kusonda kikumi kikumi okulaba nti tutuusa Premaya wetuuse. Mbadde ensonga eno ya Premaya nagiyimamu omutwe ku lutandikwa okutuuka olwaleero, naye nga siri bwomu, kubanga ensonga eno erimu n'omukisa gwa Yesu, kubanga tuba tutuuse tukule mu ngalo. UNRA ekola omulimu gwayo kubanga emaliriza process y'okuprocuringa contractor, okufuna contractor agenda okuddamu okuzimba olutindo olwo. Contractor ye waali, naye bamaliriza emisosososo oluguudo, olutindo olwo lusobole okuzimbwa, kubanga olutindo already lumaze okulaga enjatika lwa bulabe. Bridging eyo bwemala okwabika ngeno bweyabise, eyo efuuka emergency. Ensimbi zo zireka okubaawo, era nga bwenkugambye nti bafuna contractor, tetwali mufunye singa ensimbi ezo teziriiwo. Naye nawulidde nti waliwo abantu abaluyitako ekirabo, ebiroole ebinene ebinene. Okugaana biroole okutambulako kigendererwa kya kutaasa bulamu, ate gwe bw'ova eri nonga ajja kuleeta kiroole ekinene okiyiseeko, olwo amazzi bwe ganakutwala n'ofiira awo oba n'otta abantu aba bulijjo, owulidde, ekijja kuba kirungi. N'olwekyo abo abakikola, era oba waliwo abalukuuma nga bali enguzi, basaana bakirekera awo.